Bweza nnyo bweza ddala. Bweza nnyo bweza ddala bw'abalongo. Obw'abaana abalongo, obwezi obwa mukasa, obw'abasaalongo. Wamu ne bannaalongo. Bannamukutu mujeebaliko. Muli mutya? Mwebale kubeerayo, mwebale kubaako. N'abasirise bannange temusirika nnyo okubeera nga temunyega, tetubawulizaako. Tuba tulowooza oba essimu zaabula. Kyokka ate olumu nga muzina naye nga temukiinye. Tuba tetubawulira. Akati bannamukutu muli muti eyo. Ekiseera kino oba ekiseera kino kye tulimu, Lubaale ayogera mu birooto. Bajjajjaffe boogerera mu ndooto. Ekiseera ekyaliwo eky'edda nga bajjajjaffe bakka ku mitwe ne balagula bulaguzi ne tutambulira ku ky'obulaguzi, omulembe ogwo gwabuza nnyo abantu. Bajjajjaffe ne balaga nti baddayo ewa mukama waabwe. Ate n'atuyamba n'atukkiriza tutambulire ku mulembe gw'endooto. Bajjajja we bakka ku mitwe gyaffe. Ebiseera ebimu bwakka ku muntu nga yasoma ensonga, nga yafuna okutendekebwa mu kitundu kya bajjajjaffe okumala, era alagula ensonga nga yeeyo ku mutwe. Kubanga aba yayita mu kaseera k'ekitundu eky'emisambu egy'ensi, so si eky'obuzaale ekya wansi kyokka, aba yabigatta. Bw'oba ofunye omuntu bw'atyo, jjajjawe ng'akka ku mutwe n'akulagula ensonga ey'okukola mu Lubaale eba nnambulukufu. Kuba aba akimanyi, bw'oloota omusamba nga gugambye ekinu, omusamba guno gukka ku mutwe guba gumanyi kyekitegeeza. Bwe omusamba ogunaakugamba nti leeto ekisumuluzo ekyo, ono omusamba ogulagula ku mutwe guba gumanyi kyekitegeeza. Kuba guba gwasoma ne gugatta ebitundu ebibiri, eky'obutonzi n'ekyobuzaale. Kyokka omusamba omuntu aba nga yasigaza ekitundu kimu kya wansi, nga ye amanyi atula butuuzi wali jjajja kulagula kukola ssente, tasobola kubitegeera. Asigala kugamba oloose kinu nti leeta wali eddagala tusekuloona abe. Kyokka guno oguba gwagatte ennyingo ezo ebbiri guba gumanyi kyekitegeeza. Kati kiva ku muntu gwe omuntu yennyini gwe nnyini nsonga gwe ziriko okwebeereramu, okuba omugumu, okuba eriiso nga litunula, n'okuba nti otegeera ky'okola. Era nze bwe mba nsomesa ngamba tambuza ky'omanyi, ky'otamanyi kireke, kuba kiba kijja kutuusa wala. Kubanga nsiba ngamba Lubaale si mubi, ate Lubaale si muzibu. Azibuwalira gwe amutambuza entambuza gy'omutambuzaamu. Okutamanya bwe buleesa Lubaale okuba nti muzibu. Kyokka singa oba omanyi Lubaale aba mwangu. Kubanga Lubaale yeeyogerera. Omusambwa gweyogerera. Era bannamukutu, mbagamba nti waliwo wali ka audio ke twakola ne tukateekako. Ne nfuna bannamukutu abangamba nti naawe toyonooneka, tova ku mulamwa. Kituufu, ka audio nakawuliriza era ensonga eyo nagisiima nnyo. Siva ku mulamwa kubanga abantu batandika bwe bati nga basimbye bulungi ate ne bamala ne bakyuka. Bannange sijja kuvaako kubanga lwaki mba nva ku mulamwa nga sirinaamu mankwetu ge ntaddemu. Tetugenda kuteeka buyaaye mu mukutu guno, tetugenda kuteeka bulimba ku mukutu guno. Kuba n'erinnya lya zuula amazima ku birooto byo, kituufu olina kuba ku mazima. Era ffe ensonga zaffe zitudde ku musingi gwa lulyo lulangira. Obwakabaka teriwo afukamira n'akowola misambwa mikopi, by'omu agamba nkowola abalangira n'abambejja. Era ensonga zino okuzikola, saava mu bbanga ne ngamba nti kati kanteekeko omukutu tukuŋŋaanireko. Jjajja yamala kundagira mu ndooto nga neebase. Omusambwa ne gundagira ogwa kkubo Katikkiro. Era bwe gwandagira ne ntuula ne mbuuza bannange be tuli nabo ku mukutu wano abamu nti tukoze tutya. Omusambwa gwagambye bwe guti. Ne bagamba weewaawo kigwe nga bwe kiragiddwa ne tutandika okuguteekako. Naye senga nnali ndi munoonyi wa ssente, ebbanga lye mmaze nga nsoma Lubaale nange nandibadde neewaggula dda ne nteekako nfune ssente. Emyaka 15 si kintu kyangu nga gwe weeteekamu ssente gwe ofulumya ng'otambula kola kino kola kiri. Nandibadde nabiteekako dda kuba abantu
bakola lubaale n'alaba ng'alinako ejjembe ku mutwe erimu erikka oba musambwa n'amanya kati kiwedde ndi musawo. N'ateekawo wali olutimbe n'akola ebbaluwa kubanga munne tebajja jjimu mu majja ejjatuuka eri agambe ndi musawo era bagimuwe atandika okubanga akola ssente. N'essi bwe nnali nagumiikiriza mpaka kubanga nze kirooto kyange nnali njagala nkole ensonga zino zimalirize nzire mu bya bizinensi byange emirimu gyange. Naye mpaka omusambo we gwagaana ne gutandika kunkubira nduulu mu kirooto nti waalala mujje mulabe omuntu eyagaana okuŋŋaanya abaana bannambi ne kintu. Kale munnange nga nnina okukkiriza nkole ensonga za bajjajja. Era nze nsuubira nti tujja kukyuka. Ate ffe omukutu gwaffe. Era ekintu kino nkyogera nga nkigamba bannamikutu. Mwegendereze nnyo emikutu egikyukakyuka. Omuntu n'obeera ku mukutu n'oguggulawo nga guno bwe twaguteekawo. Ekyokka n'omala n'oguyiwa. N'obulookinga abantu bonna n'obaggyako. Kaakati bw'obaggyako n'olondamu bw'obadde omanyi nti bano balimu akasente. Bano babadde bampaayo ku ssente. N'obalondamu n'obazzaako. Abalala bonna n'obagoba. Lwaki kikolebwa bwe kityo? Bannamukutu mwegendereze nnyo emikutu bwe gityo. Kitegeeza abantu bano bwe yagoba kuba kuliko abaamanya amazima nga bagenda gaateeka ku mukutu gamwononera akatale. Kwe ku bulookinga emikutu n'oggyako omukutu n'okola omulala. Okitegedde? Abantu bali n'obagoba n'obaggyako. Lwaki guba gutabuka ng'ate obeera otambulira mu butuufu mu bulambi mu nnambika entuufu? Tetugenda ffe kukyusa mukutu. Naye tuli batufunye bannaffe be tuli nabo wano kubanga abantu bakyuka emitima n'endowooza n'embeera. Omuntu n'akyuka ku mukutu n'atandika otutabukira ku mukutu gwaffe guno gwe tuliko. Era ensonga tuliziteeka wano ku lwatu ne mumanya lwaki kino kiri bwe kiti lwaki kiri bwe kiti. Era akakiiko kalituula ne musalawo mmwe mwennyini nti ono tumuggyeko so si nze kugamba bannaffe bwe tuli nabo nti tukyuse omukutu. Tuba tuwabbye kitegeeza tuba tulina gwe twabbye olwo tugukyusizza baleme kututegeera. Mwegendereze nnyo emikutu egikyuka. Omuntu okukyusa omukutu oba okyusa gwaki ng'ate tolinaako bikolobero. Ebikolobero ebyo ebikolebwa bye bikyusisa emikutu. N'oggyako abantu n'obagoba n'okola omupya bali n'obaggalirayo. Lwaki oba obaggalirayo ng'ate tolinaako bulimba bw'obadde okolerako? Tetugenda kubikola ffe. Era ensonga bw'erijja ng'etusobedde tuligituulamu ne tubaako embeera gye tugisalira. Nitulaba nti tukoze ki? Tudda mu nteeko. Ate omuntu bwe tuba naye ku mukutu wano, ffe mu kifo kyaffe, tewali ajja kuloota nti Kabaka yangambye muwe enkumbi, mugambe jangu ogimuweere wano, nkusindika wuwe n'ogimutwalira. Mu kifo kyaffe, tewaliwo omusambo ogenda kusaba kintu, kugambe jangu okiguweere wano. Era bw'okimbuulira nkukuŋŋaanya lunaku, lwe tuteekateeka genda mu lutabaalo olwo n'okola omukolo gwe waloose mu kifo ekyo. Kubanga omuntu ajja kukola omukolo aleme okutereera kubanga wamuteesa ebintu ebitalina kugenda. Asigale nga ye mulwadde nga muyi kyokka nga ssente ze aziteekamu mu nsonga. Olwanyiige bw'anyiiga olwo wano ku mukutu ng'oti agenda kunkuba agenda kuyonoona abantu ng'omuggyako. Kyokka nga naye bambi yajja lubaala amuluma yajjira nsonga. Era aliko amanyi tewali ataliiko misambo tewali ataliiko buyinza. Buba bumubanja kutereeza ebyo byaloota byatamanyi. Kye kimuleeta kuffe abasomesa tumubuulire nti kino kikolebwa oti kino kikolebwa oti. Lwakuba emu tuuka gye tuli ne tubalimba ne twefuula ekizibu. Naye omulya mmamba ab'omu ekyo nkyogera buli lunaku. Neera ffe ku mukutu gwazuula amazima. Bw'obeera ng'olina emikolo gy'okoze n'olaba ng'era ekirooto ekyo kikyakomawo. Ng'olina ky'olaba kye wamaze okukola ate n'oddamu n'okifuna. Era oba olina kujja bulambulukufu n'ogamba nakoze omukolo guno naye era naloose bwe nti lubaale mugazi, lubaale munene. Era wabaawo omwaliiro omupya oguba gutegeezezza ensonga gy'oba wakoze nga gukwetaaga. Okiwulidde? Olw'ensonga musamba bwe guba gukuluma Kabaka ng'akuluma ojja kusooka ogenda owe Kabaka ebibye. Bwe yali akuluma yakusindikira mayembe oba balangira. Bw'omala obbimuwa era olina kuwa ne baana abaakunona okuluma okuleetera ebizibu okumalako eddembe okusobola okumanya ensonga za Kabaka. Kaakati bw'oba mukama waabwe ng'omuwadde byakubanja ate baana abajja okunona bo obawadde ki? Nabo oba olina okubawa ekibazzaayo kye baba babanja kubanga
Kabaka tasobola kutuma ata kubanja. Era atuma akubanja najja niba notukiza olugero olugamba nti awa akuwalana awerekedde akubanja. Kitegedde. Akuwalana eba mutuma okubanja. Atabuka nnyo nnyo bamukambo nnyo n'okusinga eyamutumye. Kaakati w'okola omukolo n'owa Kabaka ebibye ng'ate ono yakunona tomuwadde. Tolaba nti asigala asimbye Nakakongo taddayo bulungi. Kitegedde. Kati y'ensonga ng'ezo ze tulina okuba nga twetegereza. Gundi yakoze omukolo guno naye kati ali atya? Gundi yakoze omukolo guno ki ekiddako? Ffe twateekawo omukutu guno nga tuzze kulera bantu okulaga abantu ekituufu. Abantu baabula dda. Abantu baabula bali eyo bakola ensonga naye teziggwa. Bakola ensonga tezikoma. Akugamba nkola nsonga za bajjajja. Omubuuza jjajjawo yatuulaawo eggoberowo okolerawo k'ensonga ddala weewo w'atudde. Oba akulambikirawo bulambikizi kugenda kuttaanya nsonga ezo. Nanti nga ye akugamba nti jjajja agamba bw'ati ate abantu kye musinze okufuna obuzibu. Abantu ekitundu eky'obusomesa kino kye tulimu. Abantu balina olulimi. Omuntu alina olulimi n'akuba olulimi n'ogaba nange wenza kwono ndigenda wa. Naye weegendereze nnyo kati nga bwe ndi ku mukutu guno. Mulina abantu bamusanzeeko ku mikutu. Nga tuli bumu. Ng'era ne bu audio mubuwulira. Tukolagana. Omuntu ne tukolagana naye. Omukutu guno nga tugutaddewo. Nga ye mukubiriza. Olumu mukulu ku mukutu. Adimini. Kyokka ate ne butuuka maaso. Ne mulaba nga nkola audio nga mba naye gundi mubi. Omuntu oyo mubi. Ayagala na kusuula mukutu gwange. Ayagala kutusuula. Lwaki mubi ku ssaawa eyo ng'ate emabega abadde mulungi nga tuteesa. Nyina mba nyina kye namukoze. Nyina kye namukoze olwo mubijjisa kubanga ntegedde abantu mumumanyi bwe siimwonoone mujja sigala nga mutambula naye. Amazima gatera nnyo okukyayisa abantu. Kubanga ffenna abamu tulina gye tuyitidde naye ng'amazima ge gatukyayisa bannaffe. N'omugamba ne gundi ekintu kino bw'okitambuza nga si bwe kiri. Nakugamba gwe ate oyagala kulabula bantu. Okitegedde. Kati alwo oba mubi. Bw'ova mu kifo ekyo nga bakugamba gundi mubi. Naye nga lwaki mubi ng'ate oluvannyuma emabega abadde mulungi. Omuntu wa lubaala nsanze wane wange nga nnina abantu be nzirukanyiza emirimu gyabwe. Ate atandika atya okugamba nti mugambe nti mubi aba yankoze eki gwe nsobola okugamba gundi leero ddako ewuwo. Aba yagudde mu bikolobero by'enkola nga nti okundaalaasa. Olwo ne mwonoona. Kaakati abantu muleme okukyawa bannammwe nga temutegedde lwaki. Temukyawa bannammwe kubanga omuntu ayinza okukyayisa omuntu nga naye tannaba kumanya amukukyayisizza naye tannaba kumanya nti ne gwakukyayisa naye si mulungi. Amala kumanya mu maaso. N'anoonya engeri gy'anaakwetondera nga tekisoboka. Wabula ne nina kusonyiwagana ffenna tuli baana bannambi na kintu. Ne tudda ku lutembe lwa maama n'atulaye ne tuddayo bupya. Ensonga gye njogera wano ku mukutu ngamba abantu bwe nti mwegendereze nnyo omusawo akugaana okunyumya n'omuntu. Tonyumya na gundi, gundi mubi. Tolira na gundi, gundi mubi. Lwaki mubi? Gwe omuntu oyo gwe bagaana fuba okulaba ng'omukolako omukwano ojja kuzuula amazima. Bw'akugamba nti gundi mubi ng'ate y'olaba ayogera naye kitegeeza ayina ebintu by'amanyi ajja kukubuulirako ozibuka amaaso. Ayina mukugaana mukiwulidde. Muzibuka amaaso. Bw'ojja mu kifo kyange wano nga otuuse mu kifo kyange we ntudde neekugamba weebake webikka omutwe tozuukuka. Omuntu omukulu weebake tozuukuka webikka omutwe. Emisambwa gijja ojja kutunula ku misambwa. Emisambwa ojja gitunula mu maaso. Mba nnimba. Gw'olina okumanya nkulimba. Mulina okuba nga muli bagezigezi. Omusambo ogwali gukuloosa ebintu by'olina okukola gwakweraga mu maaso. Omusambo ogwali gukuluma okuva mu nda ya nnyoko gwakulaga mbuno tonsembereranga. Kubanga omusambo wazaalibwa nagwo ku mubiri gwo. Wazaalibwa n'ekitanyi ekyakulera mu nda ya nnyoko ne kikuliisa ne kikuteeka ku nsi ne mwawukana n'adda ku kitooke. Oyo mulongo munno. Y'ono gwe tuli essaawa zino akulondola gwe mwoyo ogukulimu ogukulondoola nantawuuna. Walumba oyo gwe wava nayo mu nda yakkwata ng'oli wa wiiki bbiri mu lutto lwa maama wo n'ojja ku nsi nga teyasobola kukukolako bulabe. Yakulera n'okula n'ojja ku nsi n'oyita mu nnyinga ey'obuto obuwere ey'obulamu obutono ne bujja nga bweyunga
paka mu bulamu bw'ensi obw'ekikulu bw'olimu. Kati essaawa zino omusambwa gwogala okola ensonga zaagwo. Kati ate bw'ojja ewange ne nkugamba bwe oba weebasa awantu tokuma tooki, totambula tambula, ojja kumulisa emisambwa. Muganda wange muleme kubanga baana bato. Mube ng'abantu abakulu. Ate omuntu omukulu, ekimufuula obukulu si myaka, eba ntegeera ye. Mukitegedde? Olwo mba nnina byempisaawo bye saagala omanye. Mukitegedde? Mba nnina bye njagala okukukusa by'otayagala omanye. Naye omuntu omwerufu ogamba oti omuntu omukulu nti bwebakaawo tozuukuka, tomulisa tooki, totambula tambula, mujja mulisa emisambwa. Omusambwa ogw'amaanyi ogwakuleeta ku nsi ne gukukuza nga tegwasobola kukugamba nti tontunuulira, tomulisa, tegukweragangako. Okiwulidde? Walumbe tumusamya naye tewali yali amutuukiridde bw'ati n'amulaba omala kuzibirira. Kaakati muyobere bantu bakulu bagezigezi. Mwegendereze nnyo ebintu bwe bityo. Omuntu n'otuula mu kifo kyange ne nkugamba olina b'osanzeewo ate njagala obeere wekka tobaliraana. Aba olubaale Luganda kulya. Agali awamu ge galuma ennyama. Kankati gwe w'onoobeera obw'omu ogenda kutambuza otya ensonga ezo? Lubaale ow'obw'omu atera okutta. Lubaale ow'obw'omu alemerera. Lubaale muliro bwe gukuggwako guno ne wa neighbor. Kubanga bwe mubeera awamu osobola okwebaka n'oba nga tewategedde ki kikusumbuwa. Akuliraanye n'aloota nti naloosa omukyala oyo akutte ensumbi agitutte ewa nanfuka. Nemmanya n'omanya nti bulijjo nanfuka ya nnuma amanja nsumbi. Okitegedde nti agali awamu ge galuma ennyama. Senga wabadde wayise bw'omu nga tolina akuliraanye, ani yandikikulootedde? Omuntu teyeemalirira, buli muntu abeerako banne. Omuntu okwawula ku bantu aba ayagala kukubba, kukunyigira mu kasonda nga tolina gw'onyumizaako, kubanga ajja kukulabula. Okitegedde? Bw'obanga omuntu by'okola w'oli ddala mu lubiri oba lw'otambulizaamu ensonga, obanga olina ekifo kyonna ky'olimu, ng'olaba nti oli mulambulukufu, lwaki oba ogaanibwa abantu okulyogera n'abantu? Ffe gye tukoledde ensonga gye tujja obuyinza bwa bajjajjaffe okujja ku mikutu tusomese bannaffe, tetwaliko batugamba nti totuulaawo, tetwaliko batugamba nti tonyumya ne gundi, tetwaliko batugamba nti tokyamaawo, toyimirirawo, toyogera kino. Omuntu obeera free mu kifo ky'oba ogenzeemu. Oba baakuyise mu kifo kyawa ng'okituuseemu ba mubende wa nakayima kiti nti oli ku kituufu ekyo. Omusambu ogwakuleese gwe kulinako obuyinza nti tofuluma geeti, beera mu lubiri. Nti towebaka wano webake wali, guba gwakuwadde ennambiko kw'olina okutambulira. Wabula gwe senga osobye ennambiko eyo gy'oba wajjiddeko, gw'oba olina okukeera ku makira nga ekikutuuseeko ba n'obubaka bw'oloose nga bulaga nti wakoze bubi, olina ensonga gye wakoze obuki obubi. Bajjajjaffe batunenyeza mu birooto, batunenyeza mu ndabika ne mu nsonga z'oba otambuza n'ogiraba nti teyatuse bulungi, n'omanya nti waliwo ekitateredde bulungi. Ate ne weetereeza era omusama ne kugamba oba fayini genda oleete ekita ky'omwenge kigabule wali, n'omanya nina kye nakoze ekitateredde. Naye omuntu obuntu nze sisobola kusingisa musango ne nkugamba jangu oteeke wali weetonde. Lwaki mba nkusingisa nga simanyi jajjaawo nnyingo ki mwayimiridde mu Bwakabaka? Nsobola okusingisa omusango ne ngamba jajjaawo mubi nnyo, ng'ate mu Bwakabaka jajjaawo Katikkiro, ng'atuukirira Kabaka n'amutuma ensonga ate n'etuuka ku wange n'alyoka agindoosa. Busajja bukirana, mu lubaale tusingana. Omuntu obeerawo ng'ali awo kalaba kantuntu naye nga kaliko obuyinza bw'otasobola kutegeera. Okitegedde? Kakati bw'ova eri ng'okagalulira oluyi, ky'ekisinze okusaanyaawo ebifo by'abasawo Abaganda. Okuvvoola n'okuyisa amaaso mu bantu, ovvoola omusambwa gw'oli nga totegedde, nga gw'olaba nga gwe w'amaanyi. Kyokka nga wadde gw'olaba oli w'amaanyi, oli yakeerewa bukeereyi. Nga munnaffe oli ow'obubaka gwe tuwuliddeko awo ng'agamba nti yatuuka ku ssomero nga zereeti, baamulinda dda nga takola ki, nga tajja. Kakati omuntu ng'oyo atuuka n'akola ensonga ne zisituka, nga gwe wakeera bukeezi kujja naye ng'ate engatto oli gyayambadde esinga eyiyo, ng'ate bukeerakeera ku makyanga omwebuuzaako ensonga gy'otategedde. Kaakati teebereza nga wamuyisa bubi nga wamutwala ng'embwa, wamusalira omusango, so ye ne nnyingo gy'ayimiridde mutafukamira Bwakabaka. Kyokka nga gwe aboggola okyafukamira mu Bwakabaka, ng'ofukamira jajjaawo yali mufukamizza empaka. Bannange tubeere nga tutambuza ensonga
nga abantu abakulu lubale takwata musiru lubale takwata muto omuntu wotuko samira oba okuze omuntu wotuko kole gamba nti nalose ekikopo kino kidda wano nalose sepiti enedda wano oba okuze mulimu ensonga eziroteba omuntu nga n'omutunulira nonga nawe nokkiriza okole bwoti ntya nti jjajja yangambye nkole kino yiyi gwoba tolaba waliwo nyinga egamba mbu lubaale takolebwa ssente mbu omugagga tasamira kaakati mbuuza bw'aba nga takolebwa ssente kabaka asaba ebintu n'akusaba ng'ekika kyo kyamuwa ente oba kyamuwa embuzi ogenda kubyewola bwewozi bagenda kuwa bya bwereere mbadde era owaayo ssente omuntu yenna asamira lubaale otandikira ku muzimu gwo kuba omuzimu yali muntu n'ava mu bulamu bw'ensi n'adda mu bwembuyaga bwe yadda mu bwembuyaga yalina amayembe agaamukoleranga yalina ezzadde yazaala ne waba yali mugumba yali akola ng'alya ng'anywa kuba yali akozesa ssente kitegeeza yalina amayembe agaakolanga omuzadde omuzimu omuzadde gwalina ezzadde gwalina abaana gwalina emirimu gwayambalanga gwanaabanga gwayozanga zonna ziba ssente ze yakozesanga okiwulidde kaakati bw'oba nga tosamira ssente nga tosamira kufuna ogenda kubikozesa ki omuzimu baaguteeka ku mpingu oguggyawo olubowa olimalamu wa mbuzi ojja kugenda okola otya otwale mugwa mwereere omugambe gwe guno ofune ebigogwo bibuluke oba olina kutwala mbuzi era ngeri eri ennamba eteredde muleke kulikola nsonga nga mwesulise bantu bange mulyoke mugambe nti lubaale taggwa tusamidde ensonga tezigguka nze kisinga okunnuma nze nyimirira mu bwakabaka nempa obujulizi lubaale gye yanzija okujja okumumanya okujja otambuza ensonga siri mugagga nti bandi mugagga nnyo nina ssente sirina naye ate nnina kyendaba nti senga saakola lubaale nandifudde okitegedde nina byendaba byentuseeko byeŋŋamba lubaale bannange nsobola oyimira nempa obujulizi kyokka n'osanga omulala nga yagamba ebyo tebiggwa nze mbikoye ŋŋenda nakulokoka oba wabikwata bubi gezaako oba byakulemerera gezaako n'omukutu gwaffe ogwazuula amazima tulabe eddala oba onoosigala kyekimu kubanga bebakugamba nti lubaale umukola naye sikutambula sikutambula olina obulongo bwa mukasa olina obwamayanja olina obwakabaka ogenda bumuweeraawo mu kifo kimu kubanga wajja ewange nakola olubiri byonna ogenda bikolerawo bannange eyennyingo ya bubbi gye babagamba kubanga abantu bonna obalabye negwenkeddeko ku makya ssaawa zino agambye nti omusawo akugamba kola edduuka tuteekemu ebyobuwanga omwana wange atuulemu atunde lirye buli muzimu guyina ekika kyagwo guyina abantu baagwo lwaki jjajjawo ye takola ssente n'afuna ssente n'akolera abantu b'emirimu lwaki omulwadde azze ewuwo gw'oyagala akolere abantu b'emirimu kitegeeza naawe omusawo wagwa wabulwa obweyimiriza obufuna ssente okolere abaana bo bizinesi kati oteegedde mu balwadde obabbe ssente zaabwe mubeeremu bannange mubeere bantu balambulukufu ate lubaale takoowa kuluma gwe bw'anaakuluma n'okola ensonga ezitategeerekeka gwe nga waana bannange ntaddemu ssente zikulemye kyokka ate olumu ozadde olina abaana lubaale akutegeera nnyo ku baana osobola okulindibwa n'okaddibwa n'otuuka mu myaka emikadde n'otandika oziika buli mwezi ogenda okugenda senkaba nga tokyalinanga wakabaka abadde amaziga gakuweddemu weekooye n'ofa bubi kyokka ng'obadde bulungi mu myaka egiyise kiva ku ki kubanga omusingi gwe watandikirako okukola wagukola bubi omusingi gwe watandikako okukola abantu bangi babadde mu mbiri ez'abantu nga bakola lubaale n'agamba mazeeyo emyaka esatu n'avaayo ng'engoye zaakutukakutuka nga n'ekikumi takirina nga ne wali asula baamugobawo omuzigo yaguvaamu dda yagenda azunga na nsi ne babuuza bakusiibudde ogenda wa kati omusamba ogenda kukulaga kutya obweza nti by'okoze bituufu nkuwadde nga n'omusingi togulinawo ogenda kutandikira kyokka ng'eyakola lubaale ng'aveewe waddayo waatwalya kabaka enjibwa gy'amutumye n'adda n'atwalayo enkoko jjajja gye yamutumye ye ayina waali era byakola bigenda mu maaso kyokka ggwe oli mu kifo kimu weebase weebakiridde lubaale nkola ki eyo ebyo ebintu ng'ebyo ne katikiro waffe mayiga yabyogerako ekiseera ekyo abantu bali mu nsozi beebase mbu batabaala kabaka tutabaala mutabaala biki tabaala ennaku ssatu dd'ewaka genda webakirire jjajjawo bayagala kumwebakirira wantu wosulewo ekitundu kyayagala ositulewo sulawo olunaku lumu oba ennaku bbiri ziba zikumala okuyimukawo okudde ewaka okola ebiddako kuba kituufu weebaseewo osituddewo obuyinza naye obututte obututtewa
Oina ogenda obutuusa. Oba ogenda tambula nabo butambuzi mu kkubo. Toyina businziiro, toyina w'otudde. Dubaala atambulira ku bulabika bw'omuntu. Tosobola kugamba nti nze ndi wano nasamira Kabaka bannange ndi bulungi ng'osula mu ddiro lya munno. Kyokka ggwe yasamira Kabaka omulamba. Munno yakusuza. Ddala ddala oba oyina nnyinimu omulamba nga gwe wasamira akuli ku mubiri ogwo. Oba tolina. Oba tolina ky'oliko. Kubanga Kabaka wamusamira ayina amayembe ayina bikya ayina lwaki tiyakuteekerateekera w'otudde. Oli wa munno w'olagira amaanyi nti ndi w'amaanyi. Olwo oba wakola bubi. Omuntu n'akugamba nze ndiko bamweyana omusajja omulangira nze nnina bbaamu naye ng'anaabalwa amaze kwerowooza. Bamweyana musajja mulangira. Musambwa mulangira, musambwa muyonjo mugezi mulungi nnyo. Kino ekitundu ky'obukyafu akireeta akubanja. Kyokka ggwe amuyitaba n'okwoza omala kuloota. Kyokka oyagala ssente oyagala okuba obulungi. Ogenda zijja wange n'omusambo ogukwambadde ofaanana bubi. Weerongoose ddala bakuyita omulangira nti wangi ddala ng'okifaanana. Bagamba oyo nno mulangira atulako mulangira bbaamu ddala ng'okifaanana ng'okitegeeza. Olabe n'omusambo ogukutuddemu bwe gutandika okukolera ssente n'endabika mu bantu. Naye tosobola kuba ng'ofaanana bubi, tonaaba, tosenya, toyoza lugoye, ekkanzu ojoza lw'oyagadde ndiko jjajjange bamweyana bannange mmusamira. Kyokka nga weewaana wabula otuula n'onywa emmindi n'ogimaliriza n'odda wali n'otuula. N'omukowola akuwe ssente. Naye nga n'engoye z'oyambadde akagawo akagoye akasooka munda akato kaayulika ka bituli, tolina kikumi kikagula. Kyokka gw'osamira mulangira sereebu. Olwo gw'osigazza linnya. Oli awo abantu bakuyitako ensi egenda ekula. Ogenda kwewaana nti nasamira wamweyana naye nga tolina ky'omufunamu. Kyokka ng'abamusamira kizibu okukuba abantu omutwe n'atafuna ssente. Kizibu okukola ekintu ne kitayitamu kuba yaggulira bonna. Bye mulangira atakula ye mu kiseera ebintu ebyakola biyitamu kuba omwana omuto talina kyasaba n'otakimuwa. Kati ye mulangira bbamu mu misambwa gyonna kyagaana aba kigaanya ate kyakkiriza aba kikkiriza awulirizibwa. Kyokka ggwe amusamira towulirizibwa. Kitegeeza weekutte bubi. Lubaala atambulira ku nnyingo y'omuntu endabikayo, enjatula, entambula, enneeyisa n'embeera zo. Mukitegedde? Kati lwaki okkiriza okusigala emabega ku mulembe gwa bajjajjaffe gwe tuliko? Jjajjaawo ne waba ng'oli muzimbira kasubi ewammwe. Jjajja tebamuzimbiranga mulalu. Era alina kukkakkana n'omuggyako obulalu bwonna n'omulongoosa n'afuuka ekintu ekiteredde, ensonga eggumidde n'olyoka omuteekerateekera w'atudde. Mukitegedde? Kaakati bannange mutambula muve eno mudde eri muve eno mudde eri mutandise n'okulimira abaalubaala emmere mu malimiro gaabwe ssebo. Abasawo babagulidde ziyiika z'ettaka olubatwala olubiri abantu bwe bawera nga batandika kutema lumonde mukeera ku nkumbi kulima. Waliwo ekitundu kye balima ng'ogenze kati nga bw'ogenda oba eno ku nnyanja ewa jjajjaffe Kitinda. Olwo lubiri lwansi, olwo lusozi. Kubanga oba olidde emmere naawe olekawo ekikata kya lumonde ky'okola ki? Ky'otemye, ky'onowa omulala. Gunoovaayo bannaku ssatu. Eyo si ennyingo gye ŋŋamba. Ŋŋamba omuntu okubeera mu lubiri ng'ewange. Ne ngula yiika z'ettaka bbiri. Mbakeeza ku makya. Mbumukolere bajjajja mu mulime. Waliwo jjajja ataalima. Nze ka mbabuulireko owa Kabaka nali owa Kabaka ku mutala ttaano. Abantu nibagamba mukeere nga mugende mulime. Naye jjajja wange n'aŋŋamba olunaku lw'okulima okeeranga n'owaayo wali ssente ne bakuwa olubimbiro ne balulima. Tokigeza. Ku mutala gwange tewajja kuzikako binnya. Kabaka yaŋŋaana okusima enkumbi ku mutala gwe. Okiwulidde? Era nga mpaayo akasente ne balima olubimbiro lwe nandirimye. Kati ne mu bantu abo mulimu omuntu ataalima nga jjajjaawe mukungu. Kyokka wano omufudde ekisooto omutemesa bikata olw'okubanga wasookayo n'osoma n'oyiga n'ojja n'okola ekifo okuŋŋaanya abaana ba Kabaka obafudde ekirala. Abantu baffe munyi mulina okubeeramu amagezi. Mulina okwebereramu mu bintu bye tutambuza. Nze kinnuma omuntu kugamba nti natambuza ensonga ne zigaana okuggwa kinnuma nnyo. Kubanga bangi be mmanyi batambuza ensonga ne ziggwa ate ne zitereera. Mwewale nnyo ekifo ekibeera nga kitambulizibwamu ensonga naye nga tulabanga omuntu azze n'afumba kijjulo nti azze kwebaza. Tewali wazze mbu aleese ttu nzize kwebaza oba nange bajjajja beebale kunkolera. Ekifo ekyo bwe kityo mukigendererenga nnyo. Kwegamba kyo kiba kikamuzi anuuna bunuunyi tazza.
aba munuunyi bunuunyi tazza kintu nti abantu bafunye bajje beebaze gw'oba kama ate omuntu okukyusa omukutu kitegeeza bonna abaliko omaze okuba nunamu ssente baweddemu tebakyalina kye bakuwa bakubuuza bibuuzo tebatereera kwe kudduka n'okyusa omukutu n'ossaako abapya abatannabakkumanya nnyo kitegedde ffe kuzuula mazima tetugenda kubikola bwe mmanyi n'ensobi gye nkoze nze omuzzukulu waffe gwe tutambula naye wano ambuulirirawo n'angamba maama nti naye waliwo ensonga gye sitegedde nti bweti ne bweti era bwe mba mpulira ng'embuzeemu waakiri nkugamba tugende ewa kabaka twebaka amasengeri kuba y'aba yampa obuyinza bwe nkozesa ye yampa amaanyi g'enjogeza ye yampa okumanya ate naawe ye yakutuulamu jjo ntuukirire twefune kitegeeza ffenna tuli baana baani ba kabaka nkusingako nti engato gye mba nnyambadde eba y'aba maama kukuŋŋaanya kulera jjajja takutereeza baana kyokka ate n'omwana omuzaala nakubye engoma n'ozina okitegedde sisobola kwefuula katonda nti mukeere ku makya mugende wali muteme lumonde munnimire byebiki bakwano omuntu yajja kukola lubaale we muteeketeeke akole byalina okukola agende lwaki otuuka ewange ne nkugaa togenda n'onyumya ne gundi gundi mubi nnyo gundi mubi nnyo wamusanga wange kitegeeza mba nyina kye nnamukola bw'onoonyumya naye ajja bikubuulira olaba okodduke kati kwe kumukugobako neesigala nga nze mbeemalira mwenna mbeemaliza lwaki mba nkola bwe ntyo mba nnyinawo obuyaaya obulimba obuli munda mututunuulire mutufungula emitima muleme kututunuulira nga mututyambu tubagamba mbu tuliko emisambwa gijja kuba kuba nedda nammwe muliko emisambwa buli muntu aliko emisambwa tewali muntu ataliiko malayika wabula affe abasawo twefudde ekirala tutaddewo embeera oba ze bayita embeera eringa yabakibwetere kwagala kunyiga muntu kumutta busi kubanga ensi erimu abantu bangi omuntu ogamba ne bwe nabba bano n'abala bajja kujja bwe nabba bano n'abala bajja kujja ate leero emikutu gino egyajja kyova olaba tulina kugyegendereza nnyo tugibeereremu nnyo tugitunuulire kubanga tewali agenda kutunuulira gw'olina okwerabira wennyini bw'otuuka mu kifo n'olaba ng'embeera eriwo si yeyo tegeera tambula gamba munnaye kankomewo okitegedde nsaba tutambuze ensonga za kabaka mu bulambulukufu mu butereevu bwazo tusobole okulaba gye tulaga ensonga za kabaka zigaba emisambwa migabi emisambwa mizadde emisambwa migiina omukwano naye ffe abantu ffe tuweremesezza ffe kka tulemesezza abantu bannaffe tufuuse enkonge mu bantu bannaffe okitegedde abantu twefudde ekirala naye nsaba tutambule n'omukutu guno nga tutambulira ku mazima g'emitima gyaffe n'obwerufu bw'embirooto bye tuloota n'emikono gyaffe gibituukirize ensawo zaffe zireme okukalira tusobole okulaba nga tugguka omuntu otuuka ekiseera ogambe bannange natambuza ensonga yange bweti nekyusa gyeraga era kati ndi bwenti okitegedde ffe kyetwagala kyetwagala twagala mirembe so sikola nsonga ya kuteebereza ffe kuzuula mazima tetukola nsonga nteebereze nti tuteebereze nti waawa bw'anaakola bw'ati anaawona oba bw'anaakola kino anaawona nedda tukole ekyo ekiyise mu mutwe gwo bweza nnyo bweza ddala.